sagaro njagale siri malaya. Emboka enyose muluka gwecha wa gonya mu district ya Rengo, Ssentebe LC okutano George Mutabazi babadde asagula abantu abaganya okugenda okukola bulungi bwansi. Tolekata mukuba. Kino wasikira. Kera basukwa. Abadde avanjo kunju n'abasirikale abadde bamwolekeddeko nga n'abaana b'amasomero abadde beesigazza waako emboka zibayiseeko nga ebalaja nanga bazadde baabwe bwe baganya okubawa ebisale by'essomero. Soko indeko nanti tata taliyo taliyo agenda kuwulira. Ababadde bali ku boda boda nga baliko gye balaga nabo tabataliza saakabalaalo ababadde balonda ente z'abakama baabwe. Bulungi bwansi akubisizza abantu abadde akolerwa ku luguudo lwa Kyetume Kakoma ng'ekijja Mutabazi mu mbeera kwe kutuukayo ng'abantu abasinga bakyali mu maka gaabwe. Ate njagala kuliba bulungi ettaka liri ekkubo esaka ng'olisuula muno mu kkubo kati amazzi gasobola okufuna gye gayita wali. Amangu ddala ng'abajjeyo abasalidde emmimbi nga tatunulidde myaka bw'atyo n'addayo okunoonya n'abavubuka abalina embavu era ng'aliko abavubuka baatutte embiro nga kaabuze kata bamusuule mu kaabuyonjo eri mu kitundu ekyo nga bagobagana. Tetuyinza kubeera mu bukulembeze nti tusigala nga bino bitubikkiriza. Ki ekimugenda okulongoosa? Alina n'olugi lwakyuma naye mulabye toyireeti ye. Mu kabuga ke kawunira asanzewo ebbaala ebadde nzigule ku ssaawa ez'okukola ng'abanywi badduse olw'embooko n'aziyiza ku nnyiniyo. Gwe nakakuwa ninga emirundi emeka nti ebbaala tebagigula wano? Anze sibeerawo buli. Obeera ludda wa? Kakati saagala kuddamu saagala kuddamu ng'okula ng'ogudde ebbaala saagala owulira owulire. Mu kabuga ke Nakalinzi asanze abaayo baatamidde dda okuli ne bba wa Ssentebe w'ekyalo era wano gy'ateredde ekkomo ku budde ebbaala bwe zirina okukolerako. Sewali kuddamu kwegayiza bantu n'owulanyabo bananyini mabbaala wano bagambe ebbaala gye ndigwako wano ng'eggudawo nga tezinawera ssaawa munaana wano nga bano batamiira bano. Aliko omukyalo w'olubuto gwabuzeeko akatono okuswanyuula ng'amulanga kubeera mu kyafu n'alimu okuyonja w'abeera ate ng'azaalira kumukumu. Ono omwana gw'ogenda okuzaala nga bano bafaana be watatu kubeera labo busa labo olio owapama mu lujja. Abamu ku batuuze bavumiridde ekikolwa kya Ssentebe eky'okubalunda ng'ente n'okubalimisanga ku mudumu gwa mmundu. Naye nga si kujja kutukwata bukwasi nga migo okutunula bulungi ng'ente. Omusajja alinga alunda ente nkuba gyakuba abantu. Mutabazi yeewaanidde ku batuuze nti akyabakuba nnyemboko oba balekayo okumuwa obululu balekeyo kasita banaakola by'ayagala. Sijja kujja wano kwegayirira kalulu no. Muntunule mu face sijja kujja n'okukola kiki. Nze temumanyira nakalulu kamu. Njagala ekintu eki? Njagala enguudo ng'enyirira, njagala oluzzi nga lunyirira. Alabudde nga bagenda okuggalira ba Ssentebe b'ebyalo so nga bandibadde ebyokulabirako nga bano batuuka abantu bamaze okwenyigira mu bulungi bwansi. Ssentebe w'ekyalo ataakole bulungi bwansi mu disitulikiti y'e Rwengo tujja kuba tulonda nkya muteeke mu kkomera ng'olwaleero. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1. Tudde eno.